sotunule waguru kununulimo kwa fefeno kusembete. Program Manyebiro tewetaga kujisubwa tula tuige tula tuige omwagalwa omwendo kulamusa akonyo nyinyi ddala mu linyala mukama wa Yesu Kristo mukama anga mulungi atere nakuzonna songere nakuzonna mukama mulungi lwachi mulungi kubanga asisi dobola mbono obwange ne sawe no tuchali balamu muganda ganti zichatu kubire nduru tumwebaza kubanga tukuminkirize chenkani dawo tusobola kugabana ku mmere eno ey'omwoyo tusobola kugabana ku bukunkumuka buno obuva ku meza ya Katonda ekisa tusobola kubanga tutegeera ebigambo ebikulu ebyebuziba ebituwa essuubi ebituwa amaanyi ebituteekateeka olw'ekyo ekijja maaso nza kwaniriza ekifaananyi n'eddoboozi bya Richard Kasumba omuweereza w'enjiri ya Kristo okubona ensi yonna nga nsinzira mu Restack Foundation Ministries nza nkulamusaako n'okwanirizaako mu programu ya kakano eno ye programu gye sikwagaliza kusuwa n'akatono eno ye package eno ye entanda ene kusomosa obulamu bw'enseno okuyingiza mbwa kabaka bw'omuguru. It's part and partial of the gospel package that you need at this last hour. Yesu Kristo yensonga bigambo nga bino ebikulu yabikulira ne yokale eri mu sura 14 yakubikulirwa. Olunyolo mukaga nti nenda ba malaika omulala ngabuka mu bbanga ery'omuguru nga n'enjiri ey'emirembe n'emirembe okubuulira abatuula ku nsi na buli ggwanga n'ekika n'olulimi n'abantu. Eno ye package gye nkuleetera nga mukama yasiima eyite mu bbanga eyite mu mayengo tolindayo malayika mulala yenna nti ajja kujja mu nnyumba ya konkone. Nowe ayine malayika tekimwetagisa konkona n'olulimi yokana yalukozesa kubanga messenger oba omutambuzi atwala maudi yali amanyiddwa mu biseera nga muyita malayika. But sincerely speaking, yali ayogera ku waves, yali ayogera ku mayengo agajja okutabaala mu bbanga wonna nga gatusooka kutuuka mu buli ggwanga n'ekika na mu buli lulimi n'eri abantu bonna bafune obubaka bwe beetaaga mu kiseera kino. Y'ensonga lwaki katugoolyawo ku TV yo, olukulu ntimbagano gwa YouTube, osobola okubeera ku radio, osobola okubeera luddawa naye ng'obubaka buno bukutuukako. Lwaki bukutuukako? Kubanga mukama asiimye bukutuukeko, ogabane ku bukunkumuka buno, ogabane ku mmere eno egenda okusomosa ensi eno, egenda okukyusa, egenda okuyamba okulokola emmeeme eyo. Wegatta munange tuweyo okusaba nga tugenda okuyiga. Katonda afumu agalwa tuzze n'emitima emyanjulukufu. Jangu mukama otuyanjulire, jangu mukama otuwebikkulire, jangu mukama otuyigirize, tukumanye tukutegeere. Tegere ntekateka ye buziba bino biringa ebyekyama naye ngaate byaffe n'abaana baffe. Mukama kyenvansa boyogere nange onko ekisinga bwe kyetaagisa kubanga ebigambo bingenda okusaanukula ate bikulu. Kwata ku mutima gw'omusajja oyo n'omukazi oyo alemu okugongo bala alemu okukakanyala niye akkiriza ekigambo kino n'omutima omwanjulukufu era agonde asobole okulya ku birungi byo mu linnya lya Yesu Kristo mukama waffe amina. Kwanirizaako nate mu program era ne nkwanirizaako mu ngeri y'enjawulo mu ssuula ey'omusanvu ey'ekitabo kya Danyeri. Essuula eno ey'omusanvu nyinza okugamba nti senga kwali kugiwandiika yandibadde oboolyawo ejjanga n'ey'okutaano tennaba kubeerawo n'ey'omukaaga okusinziira ku nnyanjula yaayo. Naye mu kusengeka kwa byawandiikibwa baasiima ejjira eno. Essuula eno gye tugendamu efaanana n'essuula ey'okubiri. Bye twalaba mu ssuula ey'okubiri ekitabo kya Danyeri ojja kulaba nga bye bigambo by'ebimu bye tugenda okusanga mu ssuula eno naye ate ng'essuula eno ate yeegendako an extra mile. Bwe njogera ekigambo ekyo ntegeera erina ate we yeeyongerako. Essuula eno obubaka obugirimu mukama abuleeta ate eri omuntu omutuufu olw'ensonga mukama ye gy'alina lwaki aleese obubaka buno ate omulundi ogw'okubiri.
Mukama Katonda alya abane ensonga lwaki addingana ekintu. Kitegeeza nti olaba omuntu addingana ekintu, there is emphasis laid. Waliwo essira lyayagala okuteeka ku nsonga eno. Waliwo ekifaananyi kyayagala ate okwongera okupeyintinga osobole okubanga otegeerera ddala. Tulina obunabbi obutujja okuyigako mu maaso eyo obwa Yesu Kristo. Naye bwe yali ng'awa obubonero bw'okujja kwe, ayina point gye yanyweza n'agiddiŋŋana emirundi esatu. Kitegeeza nti awo waaliwo ekyama, waliwo eggumba, waliwo ensonga gy'otagwande kubuusa maaso. Naye n'essuula eno ekomawo n'ebigambo ebifaanako n'eby'essuula ey'okubiri, naye olw'ekigendererwaki. Oli nange? Tuta kulunya olusooka lugamba nti mu mwaka ogw'olubereberye ogwa Berusazza, kabaka w'e Babuloni, Danyeri n'aloota ekirooto, omutwe gwe ne gulyoka gwolesebwa mu kitanda kye. Lwaki ngambye nti essuula eno yandibadde yajja mabega eri? Agambye nti mu mwaka ogw'olubereberye, jjukira essuula ey'omukaaga gye twamazeeko yabadde yogera ku bwakabaka kati bupya obwali mu Daliyo. Naye era abwaga nti ate mu mwaka ogw'olubereberye ogwa Berusazza, Berusazza twamukiroze gaddamu chapter 5 ng'afudde. Kitegeeza nti ebigambo bino bye tuliko kaakati wano waafunira ekirooto yali yabifuna dda. Ekitegeeza nti singa byali kubeera nga records z'ebintu zino zijjidde mu chronicle order byandibadde byajja dda. Naye Mukama yasiima bibiri wano. Mukama tusobola kumugamba nti yasiima bibiri wano. Mwaka ogwo Danyeri n'aloota ekirooto. Kululi yali Nabukadneza yalota. Kati kuluno kabwe jungira yenyini omuvunisi w'ebirooto. Kiri kuye. Omutwe gwe byegwayolesebwa mu kitanda kye bye njagala okwanjulira kakano. N'ali okawandiika ekirooto. N'okuwandiika yakiwandiika. Naye atula ebigambo nga bigattibwa wamu. Kugambo yadde engulu bw'ati n'atandika okuwandiika n'awandiika n'awandiika nga byazza biddiriŋŋana. Danyeri n'ayogera nti n'atunuulira mu ebyo bye nayolesebwa ekiro. Era laba empewo ez'omu ggulu ennya ne ziwamatuka ku nnyanja ennene. N'ensolo nnya ennene ne ziva mu nnyanja. Ne ziva ludawa. Ne ziva mu nnyanja. Ne ziri nnya. Ezitafaana zokka na zokka. Kugamba zaali buli emu yefaana ku lwayo. Njagala ngoberere essuula eno nkulu nnyo. Wuliriza. Mulimu obubonero. Buno bunabbi proper. Ate Mukama abwanjuluza. Kye kisinga okubeera ekisonyi. Gamba nti amiina. Ey'olubereberye kaakano nkwanjulira ensolo zino. Are you noting somewhere? Ekifaananyi ekyo njagala okirabe bulungi nnyo. Eky'ensolo zino ze tugenda okubanga twogerako. Ensolo zino ogenda kubanga oziraba bulungi nnyo. Ne gye tunaawunzikira. Njagala ogoberere bulungi nnyo kwa essuula eno. Egenda kubeera ate enkulu nnyo. It's a preamble. Eri ebigambo ate ebyebuziba. Ebizitowa. Bye tujja okusanga ate mu ssuula ey'omunaana. Tubisangeko mu ssuula ey'omwenda. Awo tujja kunywa tukawa tugende mu kitabo kya kubikkulirwa. So nga ne mu Matayo awo tujja kubisanga wooko. Tujja kubisangako ne mu Pawulo ng'abyogerako mu Basalonika. Kugamba ebigambo bino bassebo ne bannyabo bw'ona obitegeera ajja kubanga ofunye empangi w'ojja okufunira obubaka buno obwongera okuteekateeka mulembe guno otuuke ekisero nti ebigambo ebitu ebiri. Ensolo ey'olubereberye yali nga mpologoma gyeyolaba era ng'erina ebiwawaatiro. Gwe olaba ensolo nga mpologoma ate eringa erina ebiwawaatiro. Ebiwawaatiro biringa eby'empungu. Empungu kinyonyi ekiri so swift. Kidduka emisinde gitayogereka. Kaakati n'ensolo eno empologoma erina ebiwawaatiro n'ebiringa bya mpungu. Ne ntunula okutuusa ebiwawaatiro byayo bwe byamwanyibwa n'emusibwa okuva ku nsi n'emirizibwa ku bigere bibiri ng'omuntu n'eweebwa omutima ng'ogw'omuntu. Era laba ensolo endala ey'okubiri n'eyingirawo ng'eringanga ddubu. Eddubu oyinza obutalimanya bea. Era yali egumizibbwa ku lubirizi lumu n'embirizi ssatu zaali mu kamwa kaayo n'amannyo gaayo
ngagazu kute nibagi gamba edubo eno bali gamba nti golokoka olye nyama enyingi oluvanya olebyo nentunula eralaba endala ngengo einebyo watiro ebina ateno bo yajja na watiro bina eri abade na bibili empologoma ebenyonyi kumabega gayo nensolo yalina emitwe na sibyo watiro bina byokka nenge lina emitwe meka ena awona tujja kuyita wuo newe bo kufuga atensolo yefuga oluvanya lwebyo nentunula mwebyo nayolesebwa ekiro eralaba ensolo yokuna eyentisa era eyobuyinza era eyamanyi amanje nnyo era yalina amannyo amanene ag'ekyuma yalya nemenyamenya nesambirira ebyasigalawo n'ebigere byayo era teyafaana ng'ensolo zonna ezagisooka era yalina amayembe kumi ez'ensolo meka gamba nti nnya eyasoose njagala kukusika birowoozo byo okomewo gye ndi tutambulira bulungi waŋŋambye nti eno chapter gye ndimu nkulu nnyo yegenda okuteekateeka ate mu bye tugenda okuyingiramu ebyebuziba bw'otagitegeere oyinza obutategeera binadda binaddirira mu kubikkulirwa esoose empologoma eneebyowaatira biringa ebyempungu bibiri ensolo ezzeeko dubu naye nga erabika egulumizibwako ku sayidi emu nga ne mukama kaayo mulimu embirizi meka ssatu zevaabira ezzeeko ngo naye ng'eno tugenza okugyetegereza ng'erina ebiwawaatu ebimeka bina so nga ate si ekyo kyokka mbu era n'emitwe emeka ndowooza ogiraba mu kifaananyi awo tugenza okunzika nga tulabayo ate ensolo endala bayibuli tegiwadde na linnya ne Danyeri yalemwa okugiwa identity yaayo nti oba efaana kisolo gundi naye agaye nti yali nsolo ya ntiisa ate yali amaanyi nnyo kubanga ate eno bwe yajja ku siini yamenyaamenya n'esambirira nga n'esaanyawo biri ebyasooka yali nkankana nnyo yali tesaaga kati ekyo bwe kiggwa nakebera amayembe era laba ne wamera mugo ejjembe eddala ettono ettono lyamerawo ne mu maaso gaalyo asatu ku mayembe gali ekkumi ag'olubereberye ne gasimbulirwa ddala kitegeeza gaviirawo gajatuesira tugerabire era laba mu jjembe eryo mwalimu amaaso ng'amaaso g'omuntu n'akamwa akoogera ebikulu ejjembe lirina n'akamwa n'amaaso ng'ag'omuntu ate nga n'akamwa koogera ebikulu ne ndaba okutuusa entebe lwe zaateekebwawo n'omukadde yaakamala ennaku ennyingi n'atuula ku ntebe ebyambalo bye byali bitukula ng'omuzira n'enviiri z'okumutwe gwe ng'ebyoya by'endiga ebirungi entebe ye yali nnimi za muliro ne bannamuziga baayo muliro gwaka awo olina ekifaananyi ky'ofuna gwe ng'omusomi wa Bayibuli ategeerako ku throni ya Katonda awo olina ekifaananyi ky'ogenda ofuna omugga gw'omuliro ne gutiiriika nga gufuluma mu maaso ge enkumi n'enkumi bamuweereza n'obukumi emirundi obukumi bayimirira mu maaso ge omusango gwe ne gubaawo ebitabo ne byanjuluzibwa ne ntunula mu biro ebyo olw'eddoboozi eri ebigambo ebikulu ejjembe lyebyayogera ejjembe lino lyagenda mu maaso ne lyogera ne ntunula okutuusa ensolo lwe yattirwa ndowooza osobola okutegeera nsolo ki ettibwa eyo yeesembyeyo ku siini of course yattibwa n'omubiri gwayo ne guzikirizibwa neweebwayo okwokebwa n'omuliro egenze 12 n'ensolo endala okufuga kwazo ne kuzigirwako naye obulamu bwazo ne bwongerwako ebbanga n'ekiseera
Nenda wa mwebio, bina yole sibu wechiro. Elana bani wajia, omu ya fana ngo mwana uo mtu. Nebile vio mguru. Weajira. Najira dara, elio mkade ya kamali na kwenyeji. Niwa musembeza mumasoge. Nawe uwa okufuga. Nechitibwa, nubu wakabaka. Abantu bonna amawanga, nenimi, bamwele zenga. Okufuga kwe, kwe kufuga kwe mirembe jona. Okutali guawo, nubu wakabaka buwe, obutali zikirizi wa. Period. Awatulinga abasoma mpapula za maulire. Oinzo kwebu za katibino tulikuchi. Ebigawo bino ngenda kubitambula mpula. Ntino kubera wa speed na ngenda kutambula mpula. Sina chimpapia. Kubanga eno lesson njenjigiriza. Nkulu. Ate njagala ojitegere bulungi. Kubanga. Elimu. Amakulu. Elimu ebigambo. Ebyebu ziba. Ira njagala mpabulungi nye birozo byo. Kubanga kituogerako kigambo kikulu nyo. Olwalero film egidde mu nsolo. Ochajukira bigambo bitwala mu chapter eyokubiri, musule eyokubiri. Ekiroto kyakijukira kyali kiroto kyaki. Nabukadneza kiyafuna. Yayolesebwa kifananyi ekyagira mu kifananyi ky'omuntu. Statue. Nenga eri mu ngeri yaki ya muntu. Nenga omutwe gwali gwaki. Kachikomeze oku skin okisobola okukiraba bulungi. Okyakijukira ekyo okiraba. Mu mutwe gwa zaabu. Ekifuba n'emikono nga bya feza obiraba. Olubuto n'ebisambi nga bya kikomo obiraba. Amaguru ago ogaraba ag'ekyuma. Yagata kuzzaayo konkusika kubanga oyinza kubanga obaka buno twabulabako. Obugero obwo obulaba buli bumeka gamba nti 10. Naye nga bwetabudetabudde ebbumba n'ekyuma obiraba. Olaba Danyeri. Mukama mukwolesa okuyamulaga. Na mugama nti kakati taputa. Na bitaputa byonna. Na lio kamuraga. Nti ati waluwe jinjeri ati mebua. Mchiloto chinonga chiko mekirizo. E jinjeri ati mewatari ingalo. Nga tidi kakasuka. Nirijia nirikuba. Tidi akuba kumutu wabula. Tidi akuba wansi kubigere. E chifana nchona ni chimeme ntukira dana. Na chisa njizibu wawo. E jinjeri agwa. Eri akuba. Nirimara. Nirigeja. Nirifuko lusozi. Nirimara. Nini mamire nsiona. Ojukile bigambe ebyo. Nga chichewe alibitegeza. Tuwaraba. Ngomutwe guno. Ugwa zaabu. Gwaru kutegeza. Bwaka waka. Bwa Babiloni. Bubanga agobera bulu nyecho kuigecho. Gwaru kutegeza bwaka waka bwati. Bwa Babiloni. Waka waka wa Babiloni mlo tuwabu rabanga. Bwari wa mwaka. Lukaga mumu kaga. Kutuka bitano. Asatu mwanaana. Bisi. Miaka jibaro jidawansi. Ni wadawo bwakabaka buno bwa feza bwakabaka bwa made of Paris 538 paka 338 mugumo BC ni wadako bwakabaka bwa Buyonani obwava 338 mugumo paka 1068 BC jijaji kendera ni wale kawadawo bwakabaka bwa Rumi obwava 1068 BC ne butuka ku mazali bwa Yesu ne buyita wonna afuda azikidwa biwedde na bitya kanisa yaba tumefuga aona na Yesu anyizibwao paka bina nsanvu mu mukaga AD bune bwaka bako bwasinga okulwawe nyonga bufuga obwali obukankada obwali bwamanyi ne twaunzika bobango jukira mu lesson yeyo twara bantu wali ono obugere bwaka baka 10 obage bagaite obwaka baka bwa bulaya bwa mawanga lwaye gakola bulaya wadamanya amanya abagenda bagachusa okuva mu AD bina nsanvu mu mukaga nokutuka olwalero. Awe ino chibuzo chumanche joku mbuza. Ndiyate Uganda ingiri ya muwa nabichi. Uganda gali matuwale gabu ungereza. Chitegeza watu ugera kubu ungereza. Nge guwanga elimu mu Europe. For to be part of the Commonwealth. Tanzania chitunu chabu Jirimani. Mwanga manji chitunu chabu Faransa. Kwa batu wali wonsijo jaku ugera kuna Amerika. Liali tuwa ili abu ungereza. Chitegeza. Ndiyensiyo na yali wansi wa mbulera ya Europe. Yali wansi wa abuno waka wako bogeru wako. Nechi nsanyusante okuunzi kensonga tuwaraba. Nga waluwe jinjeri ate mewawata ali ingalo. Nga waka waka wa Yesu Kristo. Obwajja ne mire nseno. Obujo kufuga. Nge nsene sanyiziduao. Bufuge mirembe ne mirembe. Na gami ente sule ne yokubi. Toinabu uja ukanya ne sule no. Jitulimuka wakano esura eyo musanfu.
Ensolo gye tusoose okulaba njagala kukwanguyizaako. Kubanga ekigambo kino kyatawaanya omutwe gwa Danyeri. Era bw'osomola yino kumi n'oluga nti nange Danyeri omwoyo gwange ne gunakuwala wakati mu buliri bwange. N'ebyo omutwe gwange bye gwayolesebwa ne binneraliikiriza. Mukama kikyagamba. N'ensemberera omu ku abo abaali bayimiridde okumpi. Waliwo yali ayimiriddewo yali malayika na munagaani. Ne mubuuza amazima g'ebyo byonna. Awo n'ambuulira n'antegeeza amakulu g'ebyo. Gamba nti amiina. Bassebo ne banyabo gwe mwami n'omukyala antunuulidde. Katonda tayinza kutuleka mu kizikiza. Bino ebigambo Mukama bye yatubikkulira yasalawo abitubikkulire byaffe n'ekiseera kyaffe. Wadde abantu abalala bangi abayita abasumba n'abatume n'abafaana batya, they can't go ahead to interpret. Naye Mukama akkiriza atulungamye okuyita mwoyo we obunnabbi tusobole okutegeera ebigambo nga bino eby'ebuzima. Malayika wa Katonda yayimirirawo asobole okunyonyola Danyeri kubanga bino ebintu si tebyali byabwe kusifu kugamba nti tebyali bya Danyeri Ebiro amubirosiza naye nga wali abantu batera okunkubira baga musumba. Omanyi batera okumubaamu n'obwesige gabanye nti buli kimu nze nina okukimanya. Naloose kino omuntu n'akwera bulletingira n'anyonyola bino nabino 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 naye nga nange waabinyonyola sinze mutaputisi w'ebirooto. Naye nze kye nzikiriza ekyo kino nti Katonda wabanga ye yakuloosezza ekirooto for a genuine cause nga alina ensonga ey'amazima lwaki yaleese ekirooto ekyo tayinza kuleka mu kizikiza. Nze Kasumba nawe si kitapute ajja kuddamu era ye akweyoleke. Ajja kusala amagezi gonna era okitegeere. Bw'abanga yakireese gy'oli fwe purpose. Bw'abanga Mukama yaloosa Danyeri ebintu bino ye tasobola kumuleka mu kizikiza. Yalina okulabanga amunnyonnyola kubanga bw'anaamuleka mu kizikiza olwo missioni ye ate eneba egendawa. Olwo ekigendererwa kinaaba kiri luddawa. Mukama Katonda basibo atuwe bikulira era alina okuyita mu ngeri ez'enjawulo naye tatuleka mu kizikiza, tatuleka mu bbula, tatutimba bbula. Alina okutugirayo ebyebuziba. Kujanga ekirooto kye waloose kya mmere wali direct n'okkuta nnyo n'olyokola ontempologoma nga zikulya. Waliwo n'ebirooto oluusi sitaani byaleeta ng'ayagala okujja ku mulamwa. Naloose jajjawa akola bw'ati kale mugoziita kati jajjawa ono n'omaindi kati jajja alabika. Ndoza watu wa muzika, alabi kandoza, amezeko omudo, tuino kere chatu mgeni tumukole, kabule ngane amalaro. Nechi nechiloto basebo, chali nechi gende iluwa. Timukama Katonda, akomi yao firi mweri, but this time, tejide mchifuana nyichiri, echo mtu. Wawole jide mchifuana nyichiri, ebiye yisoro. Neje neunzi kilo, jekula anga Mukama Katonda, ainensu ngulacha akome zawe chintu chino, he's gonna teach us more than what he gave to Nebuchadnezzar. Chaga tuige kisuka kwe kyate Nebukadneza kubanga kino kirimu ate naffe fenyini okwete kateeka buno bubaka basisebo bwendeeta si bwa mulala yenna wabula bwaffe fe era tobusindikiriza waagundi nawe obwetaaga. At this particular time, at this material time, you need this message. Kubanga bubaka basisebo Yesu abuuliddwa naye kati abantu bali confused oba Yesu ki, oba Yesu waagundi, oba Yesu omusumba gundi, oba Yesu maina aba ne Yesu ati yafuuka waabiwayi. N'abantu bamuggyemu obwesige. But this is the message Mukama gy'asiimye ajje mu kiseera kino eri abantu nga gwe antunuulidde kubanga you need this package. Wataganya kakati. Ngenda kuleeta ekifaananyi ekyo kakati nga byombiwa ebiri. Obikwataganye bulungi. Twanguye ekintu. Ekifaananyi kya ssula ey'okubiri n'ensolo zino kakati. Ziteke zonna wamu. Oziraba kakati. Katugenda kuzitambuliramu. Nti omutwe gwe twalabye gwa zaabu ogutegeeza kabaka Babuloni y'ensolo eno empologoma. Empologoma eno gy'olaba erina ebiwawaatiro ebibiri yeetegeeza obwakabaka ba Babuloni. Kati Mukama atandise interpretation. Era bw'onoosoma essuula eyo asooka n'amugamba nti ensolo ezo ennene ezaali ennya be bakabaka abana. Bw'osoma olunyiro 17 kitegeeza nti twayiga obubonero jjukira gye twatandikira nti obunnabbi bujjudde obubonero. Obubonero bulina kye busimbolizinga era bwetaba kabone n'obeerawo n'okatwalira for granted. Kati katugamba abantu abatekera ku bidduka waliwo akabone kabaka kolanga ka benzi era buli lwakala ku motoka ndiyo mbenzi eyo Toyota
e Mitsubishi, e Wet, e Nobwet, e Audi. Waliwo obubonero obukozesebwa. Kana wano mu bunnabbi, waliwo obubonero obukozesebwa. Kati empologoma kabalero. Manya, general ensolo, kiba kitegeeza bwakabaka, kitegeeza buyinza, kitegeeza bufuzi. Ekyo kitegedde. Kati ensolo eno mpologoma, okuba n'ebiwawaatiro ebibiri, naye nga biringa eby'empungu, kitegeeza ki? Nti obwakabaka bwa Babylon bwali so swift mu kuwamba. Kaseera katono nnyo from 606 to 538, miaka mitono nnyo naye bwagaziwa ku misinde gye yayokereka. Very swift, just like an eagle. Bwayanguwa nnyo ne buwamba. Naye ate ekikwewuunyisa, wadde bwali bw'amaanyi, bwawamba ku misinde, naye ate obugenda okubuwangula ate bwali bunafu ku bwo. Bumede ne buperusa ate yanina fuko. Ye nsolo eddubu, eddubu n'empologoma kye kisinga amaanyi olowooza. Naye ate eddubu ly'olabanga erinafu lyawamba. Ebintu bya Katonda byewuunyisa. Naye bwe ligenda okuwamba, kigambibwa nti lyali lyagulumirako sayidi emu. Waliwo ekyokuyiga, okugulumirako sayidi emu lyalimu kugamba ebitundu bibiri. Obwakabaka buno bwalimu Abamedi n'Obuperusi. Era obwakabaka obwo butandika 538 paka 331. Waliwo embiriizi ezisatu eziri mu kamwa ka k'eddubu. Oziraba? Embiriizi ezo zitegeeza ki? Embiriizi ezo zitegeeza ki? Tulabye nti obwakabaka buno bwa Abamedi n'Obuperusi, oluvannyuma Abaperusi bwasukkuluma amaanyi ne bufa ebyo Abamedi. Embiriizi ezisatu ge masaza asatu ge baawamba okuva e Babuloni. Mulimu Babuloni yennyini, ne Lidiya, ne Misiri. Kati ebyo kaakati, Bumedi ne Obuperusi bye yawamba. Eddubu okulya ennyama ennyingi kitegeeza nti Bumedi ne Obuperusi yalwana netta abantu bangi mu Babuloni, nga ne kabaka Berusaza mwalugendedde. Okyajjukira waawo? Ate kaakano, ensolo eddako, nsolo ki? Nsolo yango. Engeno bwe bwakabaka bwa Buyonaani. Eri kye twalabanga ekikomo. Bwakabaka bwani? Bwa Buyonaani. Obwakulemberwa omusajja omukankada emmekete enjasabiggu muyita ali oyo Alexander the Great. Bwasoma ne ku byafaayo by'ensi eno, bino byendi mu njagala bikwataganye bulungi nnyo ife historian. Ojja kulanga bino byenjogerako basebo. This is a true record eri mu Bible. Songa na mbitawo biebi afayo, historical books. Oja kubisa angayo. Obwakabaka buno bwadirira, obwabamedi n'Obuperusi, bwali obwakabaka obwengo, obwakabaka bwa Buyonaani. Bwali obisatu asatu mugumu, paka chukumi kaga munana BC. Bwawamba ku misinde egitagambika. Ebiwawaatiro bijjukira ebina, bagambye nti obwakabaka buno bwalina ebiwawaatiro bimeka bina. Kitegeeza, buli swifter than even Babylon. Babylon yalina bibiri. Kati ate buno, bulina ebiwawaatiro bimeka bina. Bwawamba ku misinde egitagambika ku njuyi zonna ez'ensi. Nga bibiri ebina, ensi eno tugabanyamu bitundu bibiri. East, west, north, south. Kakati bwalumba eno ne bugenda eno ne buwamba eno ne buwamba eri. Kwe kulabanga ate ku misinde emiyitirivu ne buwamba. Oluvannyuma lw'okufa kw'omusajja ono Alexander the Great, mu mwaka 323 BC, obwakabaka buno bwagabanyizibwamu ebitundu bina. Gy'emitwe ena. Ojjukira ng'ensolo ne baagikulaze ng'erina ebiwawaatiro bina ate n'emitwe giri ena. Tulaba nga kisolo kubanga kirina emitwe ena. Kati weebuuza guluwo ogulabira ensolo yonna. Lumu twali mu motoka n'omwami omu makanika, mukwano gwange ate na mukadde wa kanisa. Ebigambo biwaba bireeta mu ngeri ya magezi nnyo. Kakati aba avuga, waliwo ne co-driver kugamba gwe ayatudde nga muliraanye. Amuwa amagezi amugamba, naye wandivuze oba wandiyitidde sayidi eno bw'oti. Kugamba agezaako okuwona amagezi, naye ng'ate ono yavuga. Naye omukadde ono kyava avaamu ekigambo ekyanyumira ennyo n'olwaliro nkyakijjukira bulungi. Agaa naye omuzungu ono mugezi. Yamanya nti senge motoka agiteeka mu steering bbiri, tujja kukola accidents nyingi nnyo. Naye yasima emotoka agiteeka mu steering emu,
aberenga abakutestia lingeyo kakati ya tegerera abasigadde abali mu motoka kugamba aberenga ya avuga kati senga badde mu steering biri zinandi badde mvuga nzira eno olwendo ooza yono ya ndi badde avuga ngaya gatuitire eno abantu batugenda kola accident engo eyemitwe na guru ogwali gutegerera ensolo yonna ekyo nkikulekedde kirowoozeeko naye kino kyajjanga kabonero kifaananyi kulaga nti basebo mukaa kyagala painting emuffe tutegeere nti ensolo eno yali yakutuuka ekiseera ku lubeberi yali ensolo emu nga bubaka baka bwa buyonaani naye ekiseera kyatuuka ensolo eno Mukama Katonda n'asiima obwakabaka buno bugabanyizibwemu ebitundu bina. Alexander, who is mentioned as the great, naye amampa atigamuka. Yakkakkana nga n'obulamu bwe bugenzi. Moreover, at a very early age of 33, myaka 33 kweyafiira ng'egya Yesu. Naye olw'okuba nti ow'amaanyi oluusi ebiddawo tebyenkanankana. Nkaju metemara nju. Obwakabaka buno bwali butuusa ku ntandikwa y'okunafuwa. Era ogenda okuwunzika nga bugabanyizibwamu ebitundu bina. Ebitundu ebyo bina gy'emitwe ena. Mwe muli Makedonia, mwe muli Asia the Minor, mwe muli Syria ne Egypt oba Misiri. Olwo kaakano obwakabaka bugenda ku downfall yaabwe era tebwaddangu. Ere yali entandikwa y'okunafuwa kwabo. Era bwanafuwa ne wali okabasitukawo Bible yayise ensolo eyentiisa. Ensolo eyentiisa. Njagala bagikuweka awo girabe. Ndowooza nga naawe onoogitya. Nali mpandika ekitabo kyange kino obunnabbi bw'ekiseera. Nagezaako okugireeta ogirabe bulungi nnyo. Bono bojagadde obochagadde kitabo kino kusimuza zena kuono nkubirako kubaga bigambo bingi byenjigiriza biri mu kitabo kino nga mayinti ebigambo bino jja kubyeta gaggwa mpuliriza obisomeko mu makago yinzo kubanga tulina mu kisagwa YouTube oyino tulina mu kisagwa TV naye atenga ebigambo bino soro kubisoma omanye jona mikutu mwetuyitira okufuna obubaka tuyinza okubufuna ku mitimbagano tuyinza okubufuna ku TV tuyinza okubufuna mu buwandiike Ato buwandika jukira bote buvaawo data yinzo kugwako songa na TV yinzo kwanga kusawe teri ko kuwa program eyo ne ate bigambo nga bino subulo kubiraba mujjo kusangana ensolo zone zenjogerako ne kifananyi ojja kubanga obisangamu ufuna bulungi kifananyi kino nokujigako kakati n'ensolo eno genjogerako basebo ne manyabo yensolo eyogeddwako wano yali ya mitwe na ene ensolo yotu jja kusangere mu kubikulirwa Naye kati ene ensolo y'emitwe ena wano ojja okugirabirako. Bible egambye nti newaddawo ensolo yaki ey'entiisa. Ensolo n'ey'entiisa bwe bwakabaka bwa Luumi. Gwe. Bwe twogera Luumi, olwaleero obwakabaka obwo tebukyaliyo tebufuga. Era ku maapu tukyasanga wakati gye bayita Roman Empire. Naye buno obwakabaka nabwo bwaliwo. Bwakolaki bwaliwo bwali bw'amaanyi bwakabaka obukankadde obutasaaga era bwakabaka obwatwala ekiseera ekisingira ddala okubeera ekiwanvu okuva 168 BC kati bala emyaka egyo egikutuusa kuzaalibwa kwa Yesu 168 omalo gatteko obwakabaka emyaka egyeyongeramu okuva ate Yesu lwe yazaalibwa 276 nga yebufuga kati gatta emyaka 168 276 ojja kusanga oli myaka 6 plus ng'obwakabaka bwa Luumi yebufuga ensi yonna. Luumi eno yali y'amaanyi nnyo ekyenkanyi dawo naye ebyennaku Katonda yasiima saagala kubiyita byennaku naye olw'enteekateeka ya Katonda Katonda yasiima Luumi eno wadde yali y'amaanyi Mukama n'agamba enough is enough. Luumi wadde yali amaanyi nnyo naye oluvannyuma yeegabanyaamu oba yakutukakutuka musijjaga nti yeegabanyaamu kubanga kiringa ekigamba nti yateesa wabula yanafuwa era newunzikanga ekutuse kutuseemu divide and rule
Emovu katonda yajikola. Anafuye Rumi. Nemu kujina fuya. Asobola kulaba nganate mempenda. Ezina asobola kutusa mission ye. Kuchigendero chayo. Era ya kutuka kutuka muu. Obwaka waka kumi. Simabu cha jokirobo gere kumi. Botu wala bieri ye mabiga kuchifuana nye. Eche suleyo kubiri. Kakano wano. Tuli kubugere bumeka. Tuli kakati kumayembe kumi. Tiensole nubo. Danyeri wiki ya rota. Ya ina mayembe ameka. Kumi. Ten horns. Waliola bie ensole ya mayembe kumi. Ensole singa za mayembe abiri abiri. Neno ya lina mayembe kumi. Ina mayembe age kumi. Gategeza bwakabaka kumi. Amayembe kumi. Bwakabaka e kumi. Era buno bwakabaka kumi. Bwaliwo okuvira ddala mu bina nsanvu mukaaga eddi. Paka bitano asatu mu munaana. Watukira mu bitano asatu mu munaana. Ngo bwakabaka obwatandika nga buli kumi. Tebukyali kumi. Awo bwali bufuuse musanvu obusatu nga buvuddewo. Awo tujja kulabawo. Kubanga tuwalabye jembe eryakola ki eryamera. Ejembe eryamera. Lyamera ku nsolo eno yennyini. N'ensolo ntumaze okugitegeera nga Yerumi. Ejembe lino bwe lyamerawo ate waliwo ge baasiguukululawo oba ejembe lino mu kumera kwalyo lyalina okunoonya ekifo we linaatuula ku nsolo. Kubanga amayembe kumi gonna nga gali ku mutwe gwa nsolo emu tolabanga gateko kubanga gajjuzaawo. Ngeza kupainting na kifananyi. Kati kitegeeza ejjembe lino erijja bwe libanga lyakufuna bwe linaatuula liteeka okubanga lirina kusiguukululawo asatu waakiri. Kubanga mu bukano bwalyo, mu maanyi gaalyo, lirina okufuna we linaajja lirina okujjawo asatu. Naye tolowooza nti bya mirembe. Ejjembe kulikwa kukula oli kuule ku mutwe. Naye libeera lya mbuzi, bana bakola dehorning. Tobiyita bya kusaaga. Kuyonga kabuzi kaade kakyali kato. Naye kakati eno bwebanga nsolo nkankada yantiisa okugiggyamu amayembe asatu. Lino lisobola okufuna we lijja. Kiba kitegeeza nti nalyo lirina maanyi. Likozesa obuyinza bwa kika kya waggulu. Oboolyawo tujja kulaba nga liyambibwako n'amayembe gali amala lisigukululewo amayembe asatu. Era gamala ne gavaawo. Oba gaagala oba tegaagala. Kati nno leero kalimaamirawo. Ejjembe lino tujja kubanga tuliraba maaso awo. Tujja kubanga tuyiga ebigambo bingi ebyebuziba ku jjembe lino. Era sisaagala osuwera soni yange egenda okuddako. Ejja kubanga esentalinze obanga efokasize ku jjembe lino. Kubanga ne sajja wa Katonda Danyeri lyamutabangula obwongo n'asigala nga yeebuuza ejjembe lino. Ejjembe lino. So nga ate era tujja kulaba gye giwunzikira, biwunzikira wa. Ejjembe lyamera. Tujja kuliraba maaso awo. N'ekiseera kye lyatwala nga liri mu buyinza. Naye ku mulundi guno njagadde kwanjulira nsolo zino ozitegeere bulungi. Ng'ensolo zino zitulabye nnya zitegeeza bwakabaka obuna obwajja budiriŋŋana. Gwe yakatwegattako nkwanirizza weebale nnyo. Naye njagadde otegere nti tuyiga ku bigambo by'obunnabbi. Tuyiga ku bigambo eby'amakulu agalabika ng'ag'ebuziba. Naye ng'ate galina ekifaananyi gatugirayo tusobole okubanga tutegeera ebiro. Tuvuddewa, tutuuseewa, tulagawa. Tusigazza kaseera ki? Bulijjo omuvuzi w'emmotoka z'empaka afaayo nnyo okusoma map. Ne map buli lwagenda agisoma alina w'atuuka n'amanya nti katulabika tunaateeka okutuuka ku finishing point. Niwe obeera nga oli mutambuza ennaku zino balina ze bayita GPS ze batambulirako. Muntu ayinza okusigala kuweereza just number, GPS code number. Naga nti kati bw'onoovuga, kakati wano gwe ogenda ng'osoma wano ku nankaniyo, egenda kulaga naga nti kati wano n'okuweta, turn right, turn left. Kakati bw'ogendawo, osigazzaayo kilomita 3. Kakati gendawo, half a kilometer. Now, you are at the point. Wale tutumanyi ninaku lwenyini tutufu. Na kisera kitufu. Yesu wagenda kujira. But the assurance I want to give you, obuka kufenja galo kuwa, di mukama tulese mchizikiza. Atuwadde obubonero, atuwadde ebigambo nga bino eby'obunnabbi. Tubisome, tubitegeere, tutegeere ebiro. Tutegeere ekiseera kye tulimu, titusemberedde okutuuka eka. Nali ntambuddeko ku nnyanja. Naye, we twatuuka nga tosobola kulengera
jovude na joraga. Nenga ndababu zinga zingerie bali. Netu nabu tuatuka. Nita niko kule ngera. Ama yumba. Nenga antikakati ilije tugendo kurandinga. Nenga ndababu ango kumpi. Nenge chari wala. Tuavuga. Netu vuga. Tulimuliatu. Kawara kakari mulimuliatu. Nakata niko kutuwa ni special item. Tulimuliatu. Tulimuliatu. Elia Yesu. Vinatuwa mera special item. Nabantu wabali muliatu. Nibanyumirua. Mwino wana bubu li denjiri mongeri ya abu. Kati mkazi mkuru kwenye ugerako. Neva sivu. Ngatulu muliatu lia Yesu Kristo. Ngatulu uvililo kutukeka. There are signs. Eziraga. Tusembelo kutukeka. Ngamba gomuchara abero rubuto. Manyu walo chisera watu ukanomayanti kakati. These are symptoms. These are signs. Jesawa yona umuana azariwa. Basi sivu na manjabu. Akasolo ketugoba. Kuchizigo kweka lii. Obo ya gara, obato ya gara, Yesu wajia. Gama antaleluya. Na ya chisele chisigade, walitu nzo butachimanya, nienza nzikirizanti, kasera mpawe kaga. Tusembede, ogoba kumwaro. Tusembede, okutuke wabobwe. Ebigawa bino jinsumulachi bizi. Ensolo nga zino zizi, zitulage, nti ebibiro twabiyita muda. Obwaka wake kumi kakano, ngabwe na gama anti, tuli wansi wa bugere buli kumi. Njagala kakasa ndiba sebo katuli mu kisera ekyo kubanga tuli ku last ku finishing point. Tusigaze kintu kyokka kimu kyokka endo kuwerula kijja masao. Mubaka buno walio kitugenda okulaba. Twalabye mu kiroto musajja ono kya yole sebo. Twalabye mu bintu bingi. Yayogedde ku jembe tujja kubanga tuli laba mubaka bona digga. Yayogedde kumukade ya kapale na kwe nyingi. Ejembe rino liayo gerebi gambo ebi kilabi kanga bi amanyi bi atisa. Ne, ama uli gafu ni kena gama. Tinari ukaraba. Omukade ya kapale na kwe nyingi. Ne atula kuuntebi. Insunga nezitunuru wamu. Njagade kule kera homework. Kakati kwengomu njizu wa Bible ya fayo kuhiga, no etanira kuhiga ibigawa bine bibu ziva. Suma, Danyeri sura yomu samvu. Njaga logene mpola mpola vakulu njiriduwe kuminetanu wenakomi yao. Tinange Danyeri yomoyo guange. Neguna kuwala wakati mubiri guange. Mwebio mtuwe guange bigayo lesebwa. Nensembe lido wabu anye nyole. Na wagamba tulu kuminetanu samvu. Tinensolezo. Enene. Ezali nya bibakabaka abana abaliva munsi. Naye abatukuvu bo yali waggulu ennyo bali webo bwakabaka era bali lyo bwakabaka emirembe n'emirembe era nokutuusa emirembe gyonna. Kati 19 wenjagala otandikire awagamba nti nendyo kanjagala okumanya amazima g'ensolo eyokuna etafaana ng'ezo zonna eyenti senene. Amanyo gayo ga chuma. Nenjala zayo nga chikomu. Ealia, nemenya menya, nesambirida, ebyasigalawo, nebigere byayo. N'agayembe age kumi, agali kumutwe gayo. Neddala eryamera, asatu negagwa mu maaso galyo. Ejjembe eryo, eryalina amaaso. Olaba ejjembe, limerako ate amaaso. N'akamwa. Akayogera ebikulu obukano bwalyo bwasinga gannaago gali obugumu. Lirabika lyasukkulu maggali. N'entunula ejjembe eryo ne lirwana n'abatukuvu. Katonda wattu. Ate bwe lizze lina ejjembe lizze kulwana n'abatukuvu. Ne balisinga. Sorry, ne libasinga. Gamba nti kitalo. Ejjembe lirwanye n'abaki? Bali bwe ganti batukuvu ababeera ku saidi ya Katonda. N'ejjembe lyalwana nabo, nilibakola ki? Ejjembe niliwangula, nilibasinga. Okutuusa omukadde yakamala ennaku ennyingi, lwe yajja omusango ne gubasalirwa abatukuvu bo yali waggulu ennyo. Ebiro ne bituuka abatukuvu ne bali obwakabaka. Nsaba okozesa eddakiika mu budde bwo bw'oba nabwo. Osoma ebigambo ebyo obitwalire ddala okutuuka essuula eyo lw'eggwaako Yehomu akagwe nkulekedde. Wena akomera wate. Tujja kubanga tutandikirawo. Tweyongera okwetegereza ensolo eno yokuna in particular.
ne jembe iliko. Songa tujja kubanga tuyengera okutulira omukadde yakamalina kwe nyingi ayingira mu nsonga zino kitegeeza wano waliwo olutalu tujja kubanga tulaba samu kama kuwa mukisa nzikirizanga mbye tuize oinakiwe twalidde mukama aine nsonga lwaki akomezaawo ekiroto kino mu ngeri ate version endala nakiyitira Danyeri yennyini kino ekiroto kizize ku lulu mukama aine nsonga zayagala kubikkulire kutandika okuzuukuka mukama nsaba kuwa mukisa saba kuteke teke olwe bigambe binadira tukwebaza mukama Katonda otuyigiriza otuwe bikulide tutukisiza ntekateka zo tulabye byafayo je bivudde kaka ntanso kulengera je tulaga mukama yongera kubera omuyigiriza afo mukuru yongera kutwe bikulira yongera kwata kubulamu bwaffe ebigambo nga binonga bizzi mukama tulemo kubera na amalala tulemo kubera na amapati ati tuwagaza obunabbi buno abamu olusi babukyawa nga balowooza nti bajja kuloota ensolo zino nga kale bajja kubeera batya kale ne boogera bingi naye mukama tusaasire ebigambo bino tubitwale mu mutima omwanjulukufu nti bubaka bwoleta gye tuli mu lulimi olw'obubonero tusobole okutegeera ebigambo bibi ebuziba ebinaatubeerera entanda ne tuyisa mu nsi eno tutuuke waabwobwe ekisa kyo n'okwagala kuno omukisa kabyongera okubeerera ekibiina kyonna otubeere otuwa omukisa era otuwanguze byonna tuteeketeeka olw'obulamu bw'ensi eno otukozesa emirimu gyaffe gituwemu omukisa mu linnya lya Yesu Kristo mukama waffe amiina. Kwebazisa kubera munange sigada Richard Kasumba muweereza wa injili ya Kristo okusimbuka Mulistaka Foundation Ministries simu yange 0775 13 1315 waweza kuweza kwa WhatsApp 0759 527 1717 0759 527 1717. Boita kumikuto yeji soro kogera konange ne nkuweleza link ne zina kusa ku YouTube yobaka bono oba nokufunira kitabo kino kyenakulazeeko choyinza okusoma mu bigambo ebyebuziba ebyinza okunyinyola ekiseera kye tulimu mukama akunkumire bera bulungi.